Si mu kkooti. Mu kiseera nga twetegekera akalulu ka 2026, ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu disitulikiti y'e Wakiso, Tolbert Musinguzi, akozesezza eggandalo lya Easter eno okubiriza abalonzi okudda okukebera enkalala zaabwe okulaba ng'amannya gaabwe ku nkalala mwegali oluvannyuma lw'okuzza obuggya enkalala z'abalonzi. Musinguzi agamba nti baagadde okukozesa omukisa guno nga bangi bali waka okubategeeza nti enteekateeka y'okukebera enkalala egenda kutandika wiiki ejja ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi guno okukemekerezebwa ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogwokutaano. Musinguzi mu kwogera kwe agamba nti kino kyakuyamba abantu okukakasa amannya gaabwe nti gali mu bitabo by'okulonda era okutegeera ebifo mwe balina okulondera n'okuggyamu abo bonna abaali baafa. Kiseera kye kimu twagala kuggyamu mu register abo bonna abatasaanidde kubeeramu, beebaliwa, abo bonna abaafa, abo bonna abaasenguka, abo bonna abali mu register eya polling station eyo oba y'omuluka ogwo gye batasaanidde kubeeramu, those who don't belong to those parishes, those who don't belong to those villages, nti tubeere ne register eri clean, register etalimu kintu kyonna kyetuyita display of national registers. Ono asabye abanaakebera amannya gaabwe okutambula n'ebiwandiiko ebyabaweebwa mu kutereeza enkalala gye buvuddeko ebikakasa nti ddala balonzi era baali beewandiisa. Wabula ategeezezza nti abaliko obulemu si baakulekebwa mabega nga bw'annyonnyola mu nteekateeka eyateereddwawo. Kyalo kigenda kuba ne register zaakyo eza special interest groups, ate buli kyalo kirina polling station, so tugenda kubeera ku village level. Omulimu guno tugenda gutambuliza ku village level, buli omu ku kyalo kye jangu wemulondera register. Bwoba mulondera mu kisaawe, register ejja kubeera ku kisaawe. Ono amaliriza alabula abo bonna abaagayalira ensonga eno ne batakakasa kubeera kwabwe mu nkalala nti si baakuttira ku liiso ng'okulonda kutuuse. Abanaaba nga tebazze, singa waliwo ekitateredde mu register, tewali kiseera kirala kyakukitereeza. Eno ye stage esembayo in the process of updating the national voters register. Eno ye stage esembayo. Singa kati tuba tutuuse mu nominations nti ntusanga ebiri mu register tibikwatagana n'ebirala by'olina, gubeera musango gwo, kubanga ng'akakiiko k'ebyokulonda tukuwadde ekiseera, tukuwadde obudde ojje tutereeze ebikukwatako mu register ey'abalonzi. Bya Amon Kayanja ku Raso TV Omunnyo.